Sanyuka timu ebewo. Omuwala yakowa bambi yanyiiga aliko obusungu tayagala yakowa tayagala nakwijukira sajabi wagamba waliwanda aluteekako kimu tobonanalusiwa. Leta. Nasanga mama kajawakaba sirawetekwano omwana oyo gwolaba omukuza mujjowala buli lwendaba anyiza mama nange buli kaaba nipesa mama bino byennira emanga serekerawo mame. Omusuubiza n'otatuukiriza bwera n'akuba teyatupa omukubi n'afuukiza n'asaba Mukama n'atukoza bwe tuli kati mpa baganda be yata n'atulekera alinga gwe taata watudduka. Taata omulungi oyafaayo ku maka ge ekirumya mama kirumizaamu n'omwana ate ekirumya omwana otomatikale ekirumya mama kati obuvunanyizibwa kulina tulo nekubabiziwalina okulebaka Kakati abayimbi tusumuludde bayitirivu emabega eyo. DJ, are you ready? Are you ready? On a count of three, two, one. Nje Shabada, oshabada wanzi kiki rasta naawe soko oyingira bokisi gwe yonna gwe mukoze mutya akoye agende akoye agende osasudde mmeka gwe yeekalakaasa ogira oluswati lwa lwani. Baby, let them let us be. Waji kawala kamochi nilidan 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 dan. I feel your vocals massaging me by your fire by lamp. Waji daroza kola. Senga sibo, senga sichiboko, na yese minago incontinent. Heart of sound. Alright, akalulu ka Ava Peace kaliwa. Tugenda mu maaso. N'abagambye tugenda kukola ki? Mukola ki? Mwe sigenda bagoba. Mukoye. Akalulu ka Ava Peace kaliwa. Akalulu ka Jabali Luzinda kaliwa. Njaba kubateki. DJ, are you ready? Zeniga mutamivi. Mama ninayogera omutima mukamigerigeyakumpa mutalo eryange lyonna lyatuuka anjiji anjoji ilawoluwala anjiji anjoji ilawamakula osaisemusinyijosalwabafadda nabamakula netukulira tewanbasesilaba Agenda n'obulungi talaga ngezeno wange siragenga manesinye okuba nawe omubeja naila buli kinokola mama kyanabe kupenda ate kitegeza kyanabe kupenda waluwamalololotola eze omwana bebi kweri wange ekigambo kyo kiwamanga kelekiye mama eze ngomwana shokala olwamalololoyo. Good, good. Yeah. Baby, getuyenda wangi manyiza bino simba lamu yange sijauzamu erikuba erikuba nalinda gwe iwe mbanda lako ninayo kikole kyanze darling ebyange byebino byonna sweet darling ebyange byebino byonna kyanabe kupenda ate kitegeeza kyanabe kupenda. Wachakale, it's a dedication to all lovers in the house. Wanisalira tena okuyagalo era kyesaba mere mukwano gwongazi wano ngekutunula mu maaso obulungi businga bwebera mere bayita balungi obulungi bwabwe nababwebera naye bebi wampangula nabwebyankuwasomagisa nalinaloba notalisa wakonya buli unanikoso mwana gwe wabikola wakula noona kale wabikola buli kimu wakikola kale wabikola mwana gwe wabikola buli kimu wakifuna kale wabikola. Adako! Adako! FBI! I got 99 comments, and this big thing one, one yes sir. And this is a legend production. Ataina sento wa uzimu, ataina nyasha wa uzimu, tawagira manino wa uzimu, ataina moloko wa uzimu, ataina suya wa uzimu, utanyakalisho wa uzimu wa uzimu, usanyakamalako wa uzimu, wakazi wayogera wa uzimu wa uzimu, kulokola uzimu wa uzimu, kukombikachirati wa uzimu, yes, uzimu wandesagala kwebaka, sagala kuwulira ndongo ngesakata. Yawatekula kijejikulo zetose muchagala bakati bakakumasha 6 wabajikulo misidano jija jase kwagala kubeera sate kwagala kuba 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 ukubi atalina sento wa uzimu atalina chano wa uzimu atalina wa uzimu nachi kalewa mukono abamatira veto busiwo wama palikirako mukono boti. Odusa Papa Bushi. Odusa Yoseimu. Oli Ruza. Oli Wina. Watali Wina. Naye atofuna. Oli musiru. Oli mujagujagu. Osoma n'omalako. Naye ate gwaliko. Oli munafu. Okola nnyo. Olya ne banno. Ofuna olya wekka. Oyagala okufa. Eggulu olyagala. Wegayaza. Oba ositukirawo. Oli mwavu. Jasirikyali biwanvu. Onzoleya. Omatira. Osasulirawo. Olamuzaako. Otya nnyo. Otya Katonda yekka. Bakuba nnyo. Bakuba nnyo. Tugende maaso. Oyisemo. Olemerako. Oyisemo. Oyisemo. Olemerako. Oyisemo. Wako obavaako naye bakwogerako. Oli wa yellow. Oli wa Bobi. Oli mumativu. Kibulamu kubwerufu. Oli mbeera. Walozaako. Oli kukalayo. Ebizigo okozesaako. Onoonya. Bakunoonya. Osabiriza. Oba alina kuzizo. Bakwagalawo. Naye ate toli wakuvaawo. Wazaalako. Walujjamu. Oli wa Arsenal. Oli wa Man U. Asante. Milton oba omumanyi. Bobi Wine omumanyi. Michael Ezra omumanyi. Idi Amin Dada omumanyi. Kabaka Butebi omumanyi. Wangala Ssaabasajja. Katumba mumulabako. Jennifer Musisi mumulabako. Kaguta Muzeeyi mumulabako. Ayiga mambo omwami wasiwe n'omumanyi. Nakakiragana tomumanyi oyo. Takyadibako mumanyi oyo. Ex wange mumulabako. Ex wange mumulabako. Wama ex wange mumulabako. Eryaddala mani yeyo mugirabako. Wama eryaddala eyo mugirabako. Ate obwana bwase n'obulabako. Wanikira ku mukama bwati bwonyumirwa. Onaitwa obulamu bwokya. Nebasengananira okusooka. Wasabira sala bwe kikyokya. Karaoke paka mu gorofa. Ebogedde bingi. Kibatembala bulungi. Bweyasayibala bulungi. Yasebisiwa bye bingi. Should I die? Olaba emyaka mikakino wamayimba nange sebajja wakoko. Kasiwange nampita bro. Sekulimba salvatro. Tenalabako kirabeko. Leero lwandiba lunaku lwo. Nange bankulamuko. Ate muddo. Sirimba salvatro. Esikerera kasimuko. Atusamba, nimefuna atusamba. Nimewapita peke rappers. Kati tumakuyana banga. Yes, kumbolo penalty. Kakumbuka mutebaita shule. Mama yangamba ko wala pisambi. Naye abaana balina kwe. Kati mbuuza did I die? Why did I cry? Why? Why? Wanankubira. Yimba yange wama. Ebajja wakoko. Kwasiwange nampita bro. Sikulimba sabula tro. Nze sikebera kasimuko. Ati. Masters, baby. Yes, now, oh man of my life, I want to be with you. Champion of my heart, I want to be with you. Naji, non-stop music we are playing. All right, thank you so much. Hey. Baba yimbi bakyali bayitirivu. Njagala okusooka okuyisawo munange abakabi. The Jam Promotions ekintu kino be bakiwanikidde ddala okutuwa sound omulungi, stage ennungi n'obudde kwegamba bwe tuli mu kweyagalira bw'essaawa y'olwaleero. Njagala okwebaza the Hulk Bouncers. Abo be bamekinze sure nti munnange ekifo kitebenkedde. Ab'engalo tubalengera babawunsa bakoze kyamakulu okuba nti tuli safe. Omugagga Imran Motors naye ali mu nnyumba, njagala okubuuzako weebale kuyita mu nfo. Kakati tugendera ddala maaso. Abayimbi bayitirivu. DJ, are you ready? Are you ready? Njagala okwebaza basponsors baffe batambula nabo olunaku olwaleero Zeti Inubia. Aka kasimu ka muwendo nnyo. Making sure ng'okanoonyako akasimu ako kafune ng'ate ka ssente ntono ddala. DJ, when you're ready, I'm ready. Are you ready? Obangira ndasaba omanyi kyo kye kinsasuza. Sanyuka TV tujaguza emyaka 10 gye tumaze mu Nsiga Entertainment ate nga tukyali live. Buli ali wano gwe manya kamera zikukwata oba wavudde waka nga tosiibudde, omwami akulabye, omukyala akulabye, bw'oba ositudde gamba oye ng'oli mbwezi, bw'oba omanye asitudde ng'oli mbwenzi gamba oye nga muli bangi. Brian wako mpubirako, how are you? Makona, how are you? Gwe tositudde, omwana osooka omukwatire mu ngalo. Oye, njagala okujjukiza linnya Step with Safety. Bw'oba ng'oli wa boda boda, mwana wattu yagala obulamu kintu kikulu nnyo. DJ oli ready? Introducing Flash Love. Tekayo yaddako sigenda mulanga. Everybody. Everybody bump when I style. Dance up women we bump with. Dance up women we bump with. Everybody bump when I style. Mugende maso. Everybody DJ pull up, pull up, pull up, pull up. Tugende maso. Ndatulinda wa. Wandiko mkono mmoja wote. Leka yakulya muteja yaliyebogolumundimugirako omukyenda leka nekulembera li mukwano gwo yasemba wadde bisala sigala mpenja mama yanyigiriza okukola mwana gwe mwana gwe baga waya shaka bam sala ebi abasajja benda naye abakazi ndabyo makona naje awagira makona kola wote Kokoliyoko sibawulira omwana nansanga banange kokoliyoko DJ nache tugende maaso wako Everybody down, sal, eh, namugamba oh baby kwensobera okwagala sikwagala lakuba ekyo kyoli ogala kuba ekyo kyeri obeera wendi obeera wendi era okende buli kimu kufa kirungi sirina mwensikamu mapenzi mwana gwe awusawosi anakipetanga maanezi. You're the only one I can love. I can't get enough. Yes, I'm your baby, my dear. Tugende maaso. Everybody come around and push it right. Everybody come around and rush right. Everybody come around and look at me. Tugende maaso pate uyapate aso pate uyapate awakira sanyuka tebikola. Waya, kanda wa mukono, wanika omukono, wanika omukono wote. Obula mwenye makudigidasi kwa makakutekala Wolo nkyali gwe njagala gy'ababuuzeeko mwana atubuuze ebibuuzo eby'ekisiru. Makona sooka ojjezewo obuuzeeko mu abantu mu mbeera ey'ekisiru. Wanje kamwanyule, aa kamwanyule, nyanjule, mwanjule Makona. Yono Makona gw'obadde omanyi, gw'obadde towulira naki? Kano kasajja katono naye nga muganda wange kakwatira ku mukazi okoze eki? Temwakalaba mawulire. Nkuwanjule ssebo, awo we tuba tugenda. Makona tumanyi bakama abo. Wanye? Owulidde. Naye nga boogera Sanyuka TV, wanika omukono bw'oti mu bbanga. Batukuba ekiko, batukubeyo ekifaananyi ne Makona. Makona wanika omukono mu bbanga bw'oti. Aboogera Sanyuka TV bakyali bange ab'emabega sirengera mukono naki. Tugende maaso. DJ teeka teeka teeka. DJ Pro. Abampagira nga temwampa kalulu wanika omukono bw'oti. Wadde akalulu kaffe baakabba naki. Tugende maaso. Sigwasose sibawulira nze VIP gwe bagambe mukatebe bagambe Sanyuka erumbye kale mukono kigambe Disamo yansinga gengwe. Cherejeja cherejeja. Cherejeja cherejeja. Wandika mikono mubanga wote. Sigwasose bwetutuuka bicukamu basinga batumira babukamu otutuuka bicukamu basinga batumira babukamu dansalu yabangenaga bachali bange cherejeja wayaya obakobazi yagwesyo sibawulira nze abaana bagambe mukono gigambe sanyuka erumbye bisamu eransinga genu gonde gonde mwekyagondeeze sado emu bade danga sa cherejeja cherejeja mulimutya mulimutya asesane awako kulibade sangu disangu yabanga ngaweze. Hey! Are you ready for Flash Love? Let's go, let's go! Olukula byeneterera, omuntu ashuwotomera, owonsaletegera. Anti ebbugumu lyo ngerimpamatira baby. Tolimanya alikuwola katuzirira nga tomunyiziza tolimanya kiwanyiga yasebya nze mbalaba ngalayira nfirako embeera nnungi embeera obubijja mu musangano nyabalira obulungi seneyamira omutebikola niba nawe mbulungi nembubi eriyo olugero olugamba timuno mukabira abamuno ddala mbalirako yesemunowo atalikuvamu nze kululo yesemuno mukabira ddala nze mbalirako yesalibawo mwalinga bagenze nekwatako nawe yesemuno mukabire wakati kutwala ng'omwana gwezala sirikulekawo newasobe mubererawo bagamba zaala ekibya kiwogerera ndikuwongerera ndikukweka owaliwawawakunonya abantu ndikuwolereza wadde nga nkimanyi gwe mukyamu tolikilanganira manya kimwe byange byebibyoyina abakuwalalakwalane boyagala njagale mukwano ebikabikabe ebikusanyusa sanyuke nibanoonya ki kukwera mukwano tekiri ekyamuwendo kyebaliko okukulekako balirako yenze munawo atalikuvamu nze wendi kululo yenze muno mukabirya ddala nze wendi mbalirako yenzalibawo balinga bagenze nekwatako yenze muno mukabirya ddala. Senkukakasa nti nalibawo ne bw'oliba ng'ekikumi tekirina yenzalibawo. Thank you so much. Thank you so banange obugalo baby girl ye banange muli bulungi. Kale DJ, when you're ready, we are ready. Kino kyendeeta muntu si muntu. Katugendeko mu comedy. Ate tulabe ki ekivaayo. Wangi wangi kale. Aye! Mukono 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 mukono. Aye aye aye. Misayo. Saboni abo abantu si basiru bagala okulaba saboni wokankanya nyasa abantu bagezi abo abantu bemukono bagezi saboni abantu bakwagala tokyerabira misadike muwe sitaboni. Saboni kijja kugwe nti obutini bulwadde okunyeenya olinga anyeenya eviivi omuntu omulamba onyenye bwoti tolinaawo wange bampe Kona misadije. Zeyo. Saula. Ay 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 digiso. Sasio. Digiso. Kona. Kona. Osinzeeko. Bantu mwe muli sene. Muli sene. Naye mwe bantu mwe mutandikwa okutambulako ne basisita bammwe. Sasula omutwalo muyingireko ne sisita wo. Twalako sisita wo mu ndongo. Naye saboni ekyenjawulo ekibeerawo woba tonatamira oyingira ne sisita wo wano nga mutegeera. Omulaga abantu. Nga temunnanywa. Nga temunnanywa. Otuuka nga mutamidde tukitwale nti oli sisita wange. Bakubejjera tukiikale tuyingire wano okusamagadde. Nze sisita gwe blaza. Kona DJ. Rachel. Rachel. Wano nkulese njagala onyumirwe nga atanyumirwangako. Sente zolya za bulaza wo tonsaasira. Mwana wa mama. Kona DJ. Kona.